Omuchala Janet Kataha M7 erangono yakolanga Minister of Education and Sports akisimbye ekessira era n'awagira ekyokusaanyaawo oba okuggyawo reusable sanitary pads era n'akubiriza abazadde balwane nnyo bakole nnyo balabe nga basobola okugulira abaana baabwe disposable sanitary pads. Naye njagala tugende mpola njagala tukoleka save ngaffe bannansi ku luno olwaliro yadde owagira NRM ninjagala tutuule wansi tukkaanye ku nsonga eno nga tusinzidde mu byalo situnuulidde Kampala wano mu kibuga tudde mu byalo kapaketi kano kalaba kano kapaketi ka soft care disposable sanitary pads kapaketi kano kali wakati w'13 n'13 mu bitano kano ak'13 muzakabeeramu obugoye bu disposable towels buno bulimu 8 kali ak'13 mu 5 kabamu 10 tegeregese bulungi now tukitwale nti abaana abamu bamala ennaku 3 kunya naye ekibuzo kiri nti olunaku akozesa obuntu bumeka tudde ku bayizi b'essomero olunaku ayinza okukozesa obuntu buno obuli muno bumeka oyinza okwesanga tioli ayinza okukozesa wakati w'obuna ku 5 olunaku kitegeeza nti kana akantu kayinza omukolerako olunaku lumu n'ekitundu weewaawo ayinza okuba okumalako ennaku ze zino yeetaaga obuntu buno nga 2 kekakaaga tukiriziganya bulungi na akakaga kano ekibuzo kiri nti mu byalo gye tusinziirira eri abazadde abasobola okusuula 13 n'azitereka tugeza ayina abaana ab'obuwala obanga 4 obanga 5 ayina kapasite esuula omutwalo oba esuula 13 nga n'abamu tebalina yadde kapasite etereka olukumi just nabo mbalemererwa okufunira abaana baabwe lanji wenjogerera abaana abo bali mu unebu naye waliwo abadde balemereddwa okukola unebu nga fees bali mu masomero ga gavument nga fees ezo basasula wakati w'emitwalo 5 ku 6 naye nga n'omuzadde zimubuze nga ne school requirements zigaana bwe tudda ku kino ekya reusable sanitary pads zino ekibuzo kiri nti bajjajjaffe bamama baffe bakozesanga disposable pads zino oba bakozesanga reused pads zino kubanga mu ekyava mu butawero bwe bakozesanga n'ebigoye ne sponge kyali abaana abakozesa sponge n'ebigoye nga sanitary towels kati ne badda mu bugoye buno obukolere obulongooseemu okiwuliza bulungi kati tudde ku kino nti zino reusable sanitary pads zino yes tezandibadde nnungi olw'okukuma hygiene naye tubuuza zino eziri disposable z'olwaki olwalira akapaketi kano kali ku 13 mu 5 ekibuuzo kiri nti ono soft care akolebwa Kenya Mombasa ekibuuzo kiri nti e Uganda wano gavumenti yammwe gavumenti yo Janet Kataha M7 eyina kapasite etandika factory ekola disposable sanitary pads zino ku layisi nga zisobola okutundibwa ku 10,000 oba 12,000 kubanga tusobola okugamba nti eno factory yaffe ya Uganda wano tetugenda kugijjako musolo pads zino zikolebwe at least abaana bano basobola okuza accessinga ku 10,000 ng'omwana asobola okugula pad eno ku 10,000 eri disposable naye olwaleero bw'otugamba nti abazadde obakaka obalagira bakozese disposable pads zino nga ziri wakati w'13 of which n'omuzadde tasobola yadde oyingiza 2,000 mu nsawo nazifisa nti zizino zifiseewo kati awobanga akudaalira bano ekibuzo kyandibadde nti zino reusable sanitary towels nzijjawo naye zino disposable zo nzitadde ntya mu saturation era population eno ey'abantu abaavu esoboddedde okwaccessinga disposable sanitary pads zino ntitandisewo factories ez'enjawulo mu rural areas zigenda kutandika okuproducinga sanitary pads zino zigabibwe ku layisi mu masomero kubanga eyo kapasite mugirina
na ye rwaliro chewunyisa nti pads zezive Kenya zezili mu saturation wane Uganda bwetudda ku reusable zino ogamyo keeping a sanitation ni hygiene olayo tustwebuza omuti gwa sabuni gwa mmeka omuti gwa sabuni white star uli wakati wakakaga half ali wakati w'enkumi ssatu ekitole kiri ku 10,500 ebitole byali nga ku 5 ku 10 olwalire ekitole kiri ku 10,500 akachupa kajiki akatono kali wakati w'2,500 kabaketi ka omo obannomi kali wakati w'3,500 ndowozo kiraba nti olwalero hygiene eno kyoyogerako nti abaana bano ne babandisobodde okuma hygiene mu reused sanitary towels zino nti singe bei ya sabuni ebadde eri wansi kubanga zino desks zino zenjogerako zonna tulina capacity ezikola wano locally era ne factories wezire zisobola okukola sabuni ezisobola okukola omo ezisobola okukola ne jiki asobola okuma reusable sanitary towels zino nga nyonjo naye olwaleero nkubulidde bei ya sabuni kubulidde bei ya omo kubulidde bei ya jiki kati ekibuuzo kikomawo nti ani atafuddeyo ekisigala nti Minister of Education and Sports Janet Kataha Museveni omulimu gukulemye mukyalo omulimu gukulemye wandivudde mu State House Nakasero n'entebe n'okkirirako wansi mu rural areas tuogera ku famire eziri ekimu tuogera ku famire ezitasobola na kufuna sukari nga sukari zimunywako ku weekend ku Sunday zizi famire zetu tunulidde bebantu betu watunuli abali marginalized tetutunulidde ba kibuga tutunulidde ba byalo vamu State House Nakaserentere kirire eno wansi njulolera abaana bandi badde besimbu nnyo nti Minister of Education and Sports ate ye first lady budget ayina B njulolera wandigambye nti handshake presidential handshake eva mu State House eyejibwewo kati presidential handshake ukanjiteke ku sanitary towels egende oba si kino ogamba nti kati locally made sanitary towels nzijeko omusolo zine ziri imported kanzisigazeko omusolo zisigale waggulu tekitegeeza omwana tagenda kulekawo en locally made sanitary towel ajja gulena eri imported oluva nga mtu gamba buy Uganda build Uganda oba mufunye omuva nga mugamba nti babi etungo kyagulanyi Marie Antoinette then who is Marie Antoinette bino nga temunnavayo ku discuss nga ko kuno kudalira bannansi nga ko temunnaba kwogerako This would have been a topic ngayo mwajja ne mubukira babi tungo kya kulanyulo kwa yogedde ku swimming. Ni mulwalero tuli mu muntu omukyala Minister of Education and Sports. Omukyala ali ku taxpayers money. Omukyala policy maker. Cabinet minister mulamba. Aina influence eri omukulembeze w'eggwanga. Naye olwalero ayongedde okudala. Ngera we yakudalira ku mmere. Nagamba bazadde batusola parking gira bana mmere ababa wa mawulu okasiba mutimba ne batwala ku somero olwaleero agamba bazadde abagule food flaska eziwoming emmere food flaska y'emitwalo 5 okyalina abaana basomera mu bigere abatalina ngatto ongambe nti agule sanitary pad afune sente za sanitary pad ey'enkumi 3 mashallah